okuvalo yali tam tazemo kwa na minembe pakalavu de mlamboyensi te yagaddeko ati simwani mfuda kizonto naye abana beni mamulaba ko muto omuntu real anyway tuina bulumi bwa manyi ku mitima naye government eno abantu abali mu government bantu mamuli bayi Bobi wa inazatu gambe bigambo bino Bobi wani ayimba na agamba nti na neme mutta mu kukutweyo naye wakatonda baba kola chi bantu mamuli babi. Final channel be in the know ngabuli jo final channel belawo okutusiza amawulirego gonagona gabaga kagwao nageetaga okuteesebwako tugenda kuba tukufunira full figure tumufunye era ne tusaba anti naffe tubeere omu kwabo bawa endowooza ze olw'ensonga nti bannayuganda bangi bazigoberera full figure gye baleko kale mugana nawe gye baleko bangamba tebabuuza balya naye Full figure you are. Mimi nange tubera tulia. Karuna tugondeza kulya sunna. Mauli le ganaku speaker. Oulanyah. Ngatulira maso. Ntusaba Allah. Amsonye bya musaba kamla mze kisa. Naye nabo bonna. Wabawo omuntu yenanga yetaba mu mbeera yonna yonna. Erumya speaker Jacob Oulanyah. Mukama amusase. Era musa Bible yayogera mbagati ya mukaga so amsanga nti buli muntu kyasiga kyalikungula bobo nakyo bakoze kulanyukula ngo mujambula mboyensi kyosuze kyo jjo kungula lwaki abantu enensi kisinga kunuma enensi tekungulwa enensi tekungulwa tewali yagiteekawo ne government ebatwa ebasala namu namu mugenda kujirekawo ina kubunkenke eri kutosira wotokese evako tevako ototyo muntu ekinuma mbyonna nabagala bamutta Nabaga tabamwagala no mulungi tabamwagala uyu musajja badde free man is a man cool man gentleman omusajja ali cool ali ize ku buli muntu nga talina gwa attacking talina gwa tagala era yokulonda yokagwa yabagamba bannange nze ndi speaker ngenda kubera nga nkolagana ba NRM aba DP na ba FDC nze speaker parliament bwafuna kusomoza wajangu nagamba uba wadde obutakanyo embera yo ne badde bote bomukalu Tusonyiwa gane. Na yeto jinawono chinyonyola mwana mutonto musajja adwadde bulwazi nafa. Ejo chemba denja galo kubuuza anti. Temusobola kukiriza anti omuntu mu butonde tufa. Kizika omusajja oyo. Okuvale yali tam. Tazemo kwa na minembe pakala avude mlambo ensi. Te yagaddeko. Ati simwani mfuda kizonto naye abana beni mamulaba ko. Muto omuntu real anyway. Tuina bulumi bwa manyi ku mitima. Naye government eno. Abantu abali mu government bantu mamuli bayi Bobi wa inazatu gambe bigambo bino Bobi wani ayimba na agamba nti na neme mutta mu kukutweyo naye wakatonda baba kola chi bantu mamuli babi wonna wobango jo oli wenyigide mu kutolanya ngo ina endowooza yonna embi ebadde ko mutima mubi Allah kusasa ata kusonyiwe ate lokola omutima gwo era genda wenenye kuba wadde afudde togenda kulya mmere gya badalya togenda kusula mu buliri bwe togenda kufuna musala gwa badafuna mukama akusasire busasizi kumutimbagano kwa jako muzengo omuntu yenna abadde mu government nyongera bajja kuzani tuli kusula motors sula motors sula bond sula motors esangibwa ku Salama Road oba kiranga da Kontebe Road oba mu junction ya Salama Road wenyini nyini nga wakava ku kalenda nga wakava kalenda omu junction ndaba sula motors eri opposite na African petroleum ndaba Sula motozi batunde motoka empya n'enkadde. Era nga wozawo sotambuza kamera. Sula moto ofune motoka mulenji yoyonna. Sagala wenyuma bo inaka kadde kamuja nkusula moto oyogere nabo. Sagala wenyuma entatenza motoka jeni nenta wanya atenywa nya atesika. Ngoja nkusula moto bagamente ne motoka mujisigaze mumpe mwendala. Chikolerawo kuba mukaga nyinyi aberawo, chairman aberawo, sula yenyinyi nyinyi aberawo, bukanya media aberawo, zolo aberawo no comedian. Sula yatekao kuyamba kuba imbe engeje tuwade mu lockdown. Nti engeje tuwa manyi baganda bafente moto ka sikate bale tetambula ataka dozemo kola oyina obusente buto nayo jja kusola kola omwangu iran. Chenjinzo gama basajja balunji kwale lero gwe mulundi gwango ogusose naye wero kamwe badde nunji nyo. Era ne ngamba nti sula moto. Muleke kudde kuvuga mu moto ka bukade wajje ko muzimu gwa bwavu. Tuze famete yavuga ku moto ka. Bana itata ni wowe. Sula moto ekimala bakwambula muzimu ogutavuga ku moto ke wamwa. Ate kusula moto ekirunji chao. Osobola kubanga oyina ettaka nga plot oyina ettaka dene nnyo
oba lima suite oba rudda wa oba wa goba government nze futi nsala ko 10 ko 10 oba abiri mumpa mu motoka bus bote bakaluviriza ata sura moto echenja wo kyerina nti ye kwata sende zone nana obo ine mitwa 5 bakuwe motoka ne bakubanja tebajisike ate tebali ko gama go we limitinga nti njakso we mitwa 10 buli mwezi okay njakso we mitwa obala nti mwezi kwa nfune milioni 2 kanjenga ke mitwa 2 gagene kusura moto nenga stamu za bigere kugamba chusa kubula mu chuse mbera bana bafana mbaje ku boda boda funa kama tukakatala mwana okusomero musura motors pokasa sule mpola mpola tote kabanda ku boda mulambu abana bo kwa kanyini muchala wabakazi mba wakole surprise mama baba mwe mama wa mtu wala mudua ila wala nabeda uja mkusa moto fune waka moto ka wabaka la umu oba maka kisiwa moto kazo nazi la wikabyo na webili mbuli moto ka weli gwene waganti V8 ya furumie jo uja njaka V8 ya furumie sura moto ye kwa V8 oso gama ntelita sasa jikuwa kubanja sura moto jikuwa kubanja na kubanja machibanja mpala so janku sura moto zi Ngogambi sura moto ze eri chibuye okoba machinde kusalama road uoka tebaina tatoge bage nakusangiba simanyi na wanna mabe simanyi namba ze simu zaabo ngenda zira bako wano okuba ko kunambe basangiba machinde oberango yogera ngokira ku ntebe road mu junction ya salama road lotenyizo gamba oba wakabuka kalenda boti junction jo soko buka abaddaka ku mafuta aga Africa oyo opposite wa joba sanga yes. Ambade nchi akugamba enaku zino wabirawo omuntu yenna afudde mu government yoba ekintu kyonna nga abadde watutumu social media eno yajjamu entalo tebasasasira bafu okirabo otye obuzi watuina okutegera siku abuwaza nti buli muntu ategera ate okutegera siteeka ate problem enene jetuina atamaita manyi nti tamanyi Nedembe lingi era nze nanya president Museveni kye wagwanga kisasinzo ko ya too much de dembe omwana akera kumacha na bika bishop omwana akera kumacha na bika omukulembeze wagwanga nasigala nga nigina omuntu nabiko omuntu nga mulamu wacho biko omuntu mulamuleka afo mu bike kubanga nawo tamubika tonya chogena funa bamba bweso kana bweso ka mwabala ko nonga babika kabaka nibasigala nga banigina so chenyamiza da chiruma naye chichamu za nchivumiria tukoza sa dembe lya tuwe watulikole mu bintu tukagawaliremu tusige mikwane mirungi tulabenga tugenda maso okusinga ate okusiga obuchayi n'obujja kibi nnyo babishop babalumba bani abana bakwata n'ebitundu bya chamoi nakutemateme ebitundu kibi atacho nyamiza lacho ruma nkivumirira full figure wansa bantu banji bavumirira engeri speaker kubakati ge mauli la galiwo ya food day babu mirengeri speaker government ya muteka ko sente mpitirivu ogendo mujanja aba engeri jola ba governor yoba mfulumye gwanga gwe oli mu NRM era gwe okikirira ensonga za fe eza bantu ba wansi tebereza amunti omuntu mulwadde taina passport taina mujanja aba sente ezo olozo obuchaite buvobo nga bala bantu no mulinga abakulembeze babanga basudde wa bantu babwe Mfocho kola amalwaliro wano nange wensobola okugenda banzi janja. Namalirizanga omusimbi mungi gumugende deke ya atera olumu ne bafa. Chenyamiza. Era sitachiwa myatoke. Naye sawa ya lero. Mbaruda muli ayi 30 sente gulabulamu. 30 sente gulabulamu. 30 sente gulabulamu. Speaker mwamula banga bangu janja bidde wane banga den. Okuva lero yalondebwa tabadde yako na mirembe nga janja biwa. Nata wona. Chitegeza twali baina kunonya solution endale ddako. Kobe singako. Mujimani munyi abantu abesobola mu. Oba ina mu kukasa ento baba kola chi. Bagenda ko munse endale okufuna treatment singa kai wafi. Oba maybe mukama agwa wada chance na akoma okwa mu muntu abantu ofira wo. Bantu banjo ofira wantu wona. Oba bakutewo oba owasingo oba watya katonda ya gabo bulamu. Abantu wono solo okufira wo. Naye kiba kibi nnyo. Speaker njagala kutageza nti speaker wa parliament aina okumtu aloku mujanjaba eyo budget eberawo chitofu olaba abaka wanonze abaka abaka wa position luwala mbona bagenda bwe baduka wano nande kibaddo sawa wano bayinzo gamba tewali bujanja bibumala naye ateka tewali bujanja bibaba era mu parliament listen to my brother baba ngabali mu parliament ni agenda tesaza obujanja bibereho bumala ni buvunanyizwa bwani wa speaker
No. Yate ya setting ajien. Speaker ina cabinet emutwara na yesem. Tasara onga yeye chinomu. Ora bakachiko zake kabaddeko. Ke kachika kachi asemba yo kusalawo. Bujindwa chikoleba wan. Kabere president Museveni sendo zagenda kosa ziva parliament. Akachiko kaga mati net tazifuna tazifuna. Ezikola makage. Naye kali zakabaddeko nga opposition chichi atesezza. Nandi bayinzo gamba bali out number. Komisona chichi atesezza chigamba nti kino. Chibale chigata kugwanga, chigata kumitiana, chongera ko bachi. Aina mudala gonyanya gwazimbe bakataleka amubulo. Aina kalwa iloko nakatadeke tafali so. Saga kwogera ku zake yeka. Abaka bonna bali mu parliament. Batwale bannansi nti ba muwendo. Abaka bali bajukira abantu ababalonda. Kubanga go olwala tulina wano mukazi ya kwato mugo yafuka kizibu ku mugo. Tawona yeta akola chita miyake mekali no mugo. Nebo musanga akola sex abeta bata guina. Mumusanga duka bata guina. Olofika ngo musanga di. Omusanga di. Andi kati abantu bagamba. Governor yasalawo ku sente ze gwanga. Speaker abantu aba bali mu government ngate ne parliament bebali na majority. Buli ekisoboko okuyita nga kyamwe fulu figa. NRM ne government chiyita. Bagamba edwaliro lye rubowa. Bali tesa kone taka ne bali tekawo paka kati tetumanchiriyo tuulira omuntu alwadde agenze Kenya agakano speed chechi gana investor wagakani okujja wana yoga kuvunanyizwa bwani bwa bali mu government abantu kulembe bani my question kuvunanyizwa bwani abantu abasinga njagala okutegeza bana Uganda abanda abantu president Museveni akwata mwenza nabateka mikono gya abantu atya yensonga wachi walo minisita wa RSA World Cason wa finance or what no what no what so ngata government endale za aliwo tezaina bantu abo tezaina bifebyo zali mu buyinza ngabo zabera mwe banga tono nyondoze kibeze za weno kwe kuteka we bintu ya kwato buyinza nabuteka mikono ja bantu chovola ne ku muluko inako owaba vubuka ku district inako ku division inako mayor wali ategeza chi ekitundu echi kakati gobo ngama kansala wali kati muzei ya gia gaba nyobuinza na buwe mikono na buteka mikono jaba antu okuwe salida wo no kukiza nisi nchigena kula bata chigena kukola kakati buvuna anjizwa buwani si buvuna anjizwa wa president president Museveni si agenda kukolo lugudoba kuzimbedwa liyo no mini suya ya erethe weli ama ino kukwata sendezo webali jezi ino kufa webali ojukila wano mbisela bia covid utuwa ringa tuwayo sente Kazo kuyamba ko abantu. Era president Museveni avayo nabagamba, bana emunyambe ko tugule mmere tuwa abantu ekyokulya. Neka inatekawo musala gwe nagamba zo musala gwange bagutolenga buliwe gujja bagutwalewa ogulya abantu mmere. Yaigiriza na abantu okulya akawunga. Si yakwata sente. Zaina kizino kulaga department ebeda wo. Oli mu kibuga Kampala full figure. Waliwe ekyogerwa nti government yamu eremeseza abakansala bano ogamba bakolera abantu. Government yabani. Government yenu yale mujiwateka mbuyi. Oli muyani. Ndi muyamwe. Oli muyawa. Muyamwe. Oba tuli mu Uganda. Bavuka mu mwesulikanyiro abalachi muwenga. Government yo. Etuvuga fenaje tukiririza. Ogambe batekawo abakulembeze bakikirize ku bitumu. Munye bikuba bingi. Bye bide meseza abakansa lokolera abantu. Mwebe nyinyi. Bakansa labo yogera ko batuka nokgenewa mukulembeze wegwango okutali musango. Ee kubera ya bafuga ye president wa yes era nne unyenye mtu yava na nnyaba kansa ambo bagenze ba Museveni ni basaba ne baba wa million ne million nzo sente bakole checha bagana kola aba kama ndo bagana mu parliament mbaka ba mwamiyo ni bibi bibi agule ntambula chali china makulu ngogola constituency yombi gula ka yachikime chikime chiza mu constituency ani achizayo ambulance twazi laba ne twa singala baza side em eh bitakisa bivundu babije nayo babizayo na jibali bikole leo mawe hunyi ambulance twazi laba nyina kuzino tuchazi laba bantu baona obazali mpangisi byali ipangisi babisimula nga kayego simanyi gwali ya tulaba simanyo ba ambulance yo mubaka yo uwo ochaji laba ngeita ite yo mpola mpola yali kuyambi kukakasa yeri Mubuza buza nti gwatulaba. Ambulance oje wali wako ekifaananyi ky'omubakawo. Ekyali yo girabako. Bajja tuddamu. Oba kati yakola taxi drone. Ambulance kye kizibu ziza zafuuka taxi. Ene senyiga omukambwe. Era bagulanga taxi nga bakigenderedde nti baazi janga wali. Nga gipangisa mwezi nga bakisiiga ebipande. Emale campaign.
Bwe mala campaign nga bajijjako? Ah, omwezi ogugwa ko tenda zalinga tenda. Okay. Manyuwa hizo kufuga speed. Chechu tofu ya chambulance full figure mutufu. Kwa te tuchaziraba. Tetu inza government ya abantu bawo no ba emergencies za gwao. Nekala vika kekari ya kazanyo. Sela moto esangu wa mjunctioni. Nga wakavuka kalenda junction ningo kilio gena kwende road. Eri opposite Africa Oil. Wajo sanga sula moto zi jangofu newe moto ka. Bulichika wechiri. Elanze mbaga mechika mchimu. Muzo ya agenda kuda. Bado manyu gamba kusula moto. Muzo ya agenda kuma 2026. Atuwayo chatutote, bana baka dekadaba dekadaba kanya, batuwa gara muhoze, bana baza alavana baku baku mundu. Abacha inama kakunkuna bafe, baja bija kwa bifude. Atengo kabo la nyafude, olimu kukawa. Kwa nyosimu kadebine vikadekade, wale vikadekade, nebe viazari viana. Viana viadanga mbakazi, vya kuatanga bakazi, viadamu seksi. Kaya singo, netuwa yosodo uyo. Vana. Unungwe madenja gala. Kati uyo, uyo govo wa full figure. Unyoni. Zenyuaka Pepsi. So, akati? So, kujeko obupande kuba. Nekati naulira ngo kupanchi inga. Tumaliriza. Buveko paka ibanatu wa sente. Sula moto ziyekaya joku yita wano. Home Connect Properties Uganda Limited. Waka full by real estate. Mugwanga Uganda. H&M restaurant. Aja una mbiru wali woka ku H&M restaurant. Oyagala kulia mele. Oyagala kusigalango limulamu. Lie mele nungi, lie mele zimbo mbiri. Oyagala pizza oyagala chapati. Tugenda teka okama teka kwa anyali no kulanga abalangi wako. H&M restaurant yere hoteli yokawori emere ngori mativu ngatona chewekengera kubanga aja na mubiru yenyine yesikira pilao. Echenja wechile wajaruna waliwo omugati cream bread. Bo mala okulianga bakuwo omugati. Teli hoteli ndale china. Ate waliwo abali akaba wa musagale ku lunch box. Ngenda kujana okwewole moto. Aja na mubiru ekirunji che. Bo wakubesimu ngoyagala emere oboli wakofunya bagenyi banji. Oina girlfriend muchaza no waji kwa kusala muende mere bebe we the wedding eyo cha. Ewa aja una mubiri wakakwa cha ne mureso andi we wali pira watali musike wo kachi diku liko dimugwanga Uganda. Pira onga si wabutu. Bo malo kulya pira onga aina cha koze genda ku biva organic osobola kujanjabwa eddagala lyo butonde. Biva organic Dr. Senjo Bejari ajja kujanjaba. Ata ogwali ekireka jo link restaurant and bar wo bogenda no funa ekyo kulya. Ewa full figure yajja kujewa wa netuliye ku nzendi yako chandiye mu restaurant nzendi yako joli restaurant andi banja kutwala okolumu nange nja kutwala ko chandiye it is a final channel being the no way out.